Omubaka w'ekibuga ky'Omukono, beﬁtting Nambooze bakirike, asazeewo okuddukira mu kitongole kya Unra okulaba nga kimutaasako enguudo embi eziri mu kitundu kye kyakiikirira mu lukiiko lw'eggwanga olukulu oluvannyuma lw'abaddukanya ekibuga kino okulemererwa okukola ku nguudo eziyinza okuyambako okukendeeza ku kalippagano k'ebidduka ku luguudo lwa Kampala Jinja Highway oluyita mu kibuga kino. Nambooze agamba ebibuga ebisinga ebikuze bibeerako enguudo eziyita ku mabbali w'ekibuga ekyo nga ziyambako okukendeeza ku kalippagano k'ebidduka nga kino si bwe kiri ku kibuga ky'Omukono. Nene mawanga agamaanyi ziba n'ekye bayita ready floods ez'enguudo ezirwaninga paralelo ku ezo ennene naye nga ziyambemu okutoolako ku mmotoka ezimu ezaali badde ku highway ne zikka eno mu nguudo z'omu bitundu. Kati mbadde ngezaako okubalambuza enguudo era nga mu butuufu ne ku ssaawa eno ziyise emmotoka ezigenda mu bitundu ebirala naye nga zino z'enguudo ez'ebbali nti Unra senge zitukwatirako ne zifuula ready floods ne tuyamba ne tuzikola kubanga ate Mukono municipality terina ssente na busobozi ate bukola mmotoka ziyitako bukola nguudo ziyitako bidduka bingi bwe bityo kati bw'oteebereza oluguudo oluva wali ku kyennamugongo ne luyita ebbajjo ne lujja wano entawo ne lusala okuyita wano mu ntawo ne lugguka ku lw'ebugerere wayitirawo emmotoka nyingi nnyo eza takisi nga zisalinkiriza nyingi nnyo n'okusinga kuziyita ku nguudo za kolaasi ezimu mu ggwanga. Nambooze alabudde abakungu ba Unra enguudo zeyagala babakwatireko kuba ekibuga ky'Omukono tebalina nsimbi na busobozi kukola makubo ago ate nga kendeza kalippagano k'ebidduka ku luguudo lunene. Ezo z'ebbiri kati ziyambako okuba zafuuka za Unra kakati okuyita wano ku kyentaawo okuva wali ebbajjo tujje tuguke wano entaawo tujje tuguke wano ku Paulo Kavuma Road tuguke wano ku eno gye bayita Kyaggwe Road okusala okugwa ku lw'ebugerere n'okuva wali Mutoto Village okuyitira mu Kitete ogende Nakawolo okuyita mu Kirangira okutuuka e Lwanyonyi oluguudo olwo singa Unra kati lutuyambako ku ssaawa eno abatakisi abamu gye bayita oluusi wabaawo traffic jam ey'amaanyi osangayo ne bbaasi eziraga e Kenya nga zigenda zisalinkiriza eyo. Oluguudo olwo teluliko compensation kubanga lwali luguudo olugwamu the old roads ezaalekebwawo nga tuzimbye new highway lwakuba baziragajjalira abantu ne batandika ozizimba ne bazimba mu road reserve kati batuuse ne kuzo zennyini bazifunza. Kono alabudde bannabyabufuzi mu kitundu kino obutatabiikiriza byabufuzi mu mirimu gya Unra gyegenda okukola mu kibuga kino egy'okuyambako okukola enguudo eziri mu kitundu kino. Tusaba bannabyabufuzi naddala bakansala nti tunyumirwa okuyimirira ku zitulakita ne tukuba jambo okulaga nti naffe tukola ekyo ky'ekyamazima mwebale nnyo mwebalire ddala okubanga musaayo omwoyo ne tusaba bwe muba musaayo omwoyo ate muleme kuyingiramu nga mugamba abasajja bano nti ate nange wali waliwo akaguudo jangu tufuneyo ez'amafuta ogende okalime ate mubajje ku mirimu gino ate mubaze mu kusolooza ku bantu ssente kuba kati obwo bwe buzibu bwensanze ne bakansala nti olugenda n'okola lobbying n'ofunayo abayambi bwe bati okujja obakwatizaako ate bo nga abamu abatono nno nga bakiyingiramu nga batandika gamba ate wano tubadde tukola olusalosalo wano ono mumukolerewo bwe muti ono mumuterewo ekigoma aleeseyo ko ssente bwe ziti era awaawo ku luguudo olw'entaawo waliwo kansala omu nja mwogera erinnya omulundi omulala bw'atakomye muzoogo kubanga agenda atuukirira abantu ab'amayumba nga bagamba nti yavunaanyizibwa ku mayinja ago agajja gasibwa okulwana ne mukoka nti era yeesinga baba balina engeri gye bamulabyemu ajja gamba ba Unra babateerewo ebigoma. Unra esuubira okutandika okukola ku nguudo ezimu omwezi guno wabula nga zigenda kubeera za ttaka kyokka nga nnungi. Noweri ni kulabako Delta TV amasukkulumu.